Abalimi b'ensimbi abasoba mu 1,350 mu disitulikiti y'emitanda bali mu kato era bandifiirwa obukadde bw'ensimbi obusoba mwana olw'okubulwa abaguzi n'ebyuma ebizigattako omutindo. Kasozi Henry nga isetewe ekibiina ekigatta abalimi bano ku kyalonkoko njeru agamba nti abantu baali bakwatiddwa mu babiro era baali batandise okwerwanako okwegobako obwavu olw'ekirime kino okubeera ekyangu okulima ng'ate kisibwamu kitono. Nti ensujju ky'ekirime ky'osobola okulima n'omunafu kubanga ensujju toyinza ganti ozisimbye zaafiira mu nsiko. Ensujju oteeka bw'osimba ne mu nsiko ebaliramu. Agamba nti batundanga mu butale wabulanga okufiirwa kungi ne basaba ekifo kimu we batundira ng'abasuubuzi basunsulamu ze batwala ezisigala ne bazigattako omutindo nga bazikolamu ebintu omuli obuwunga bw'obuugi. Ekyatujja mu kutwala mu katale bw'oba ozitutte mu katale balondamu ze beetaaze bano abagenda okutunda kati zino ezisigadde ne bazikulekera nga faaji nga tolina wazitwala. Kitwava tuyiya utufu zibenga wamu wabula kati abaguzi tebalabika kyagamba nti tekyandibadde na buzibu olw'okuba nti ensujju ziwangala ebbanga ddene wabula tebalina bifo bya mulembe bayinza kuzitereka. Entereka enkuuma kubanga tezaagala kuumira mu nnyumba zaagala kuumira mu bbanga naye nga okoze bulungi okoze omusana nga teguzituukako ate wano wansi ng'okoze ebitindiro ebirungi. Katuzirina tetulina bibika waggulu. Tekinoloji oyo atwetaagisaamu omukono gwa gavumenti. Kati nnyingi ku nsujju zaabwe zitandise okuvundira mu luggya nga n'ezimu zaalemedde mu nnimiro. Jenny Nakivumbi nga naye mmemba mu kibiina kino agamba nti beetaaga okuyambako okufuna ebyuma ebikaza n'ebisensaano ebiwerako okusobola obungi bw'ensujju zaabwe zonna. Basobola okufunira ku byuma ebintu bino tubikole mu bungi kubanga kati ensujju zivunda naye ate nga twandibadde tukolamu ebintu bino mu bungi. Kati ate n'abatunda kikyali kyakwogerera eri bano abantu okukibamatiza nti obuwunga bw'ensujju oli aba akyewuunya nnyo nti obuwunga bw'ensujju babunywa batya babukozesa batya ebyo bye tukyalinawo. Emmanuel Tumwizire nga ye mulimisa waabwe asabye gavumenti okubayambako mu kuzimba ebifo eby'omulembe ensujju zino mwe ziterekebwa. Toyinza kukola ebintu ebyo byonna bya value addition nga tolina ensimbi. Ensimbi ziba zaaki za kugula ebintu ebikozesebwa. Nze Dennis Kyobe ku Bukedde TV.